Lito jjo saagala olowoozese bantu nti omuntu walwawo nga tanaabye mu mutwe n'amagezi gagenda. Era saagala olowoozese bantu nti omuntu wasiba enviiri n'amagezi gabuliramu ddala n'atabaamu ttondo ly'amagezi. Lito jjo ennugwe kuluma tugimanyi. Gwe muntu omu ku baatandika leediyo, okoze ebintu bingi, basuuna beni bakuyiseeko, bapulizenta bangi abakuyiseeko, weeyita omusamize, olabanga emmandu ezitakola, otandise okwenyiwa ensi, ne badditaaki abaakusanga ku galakisi nabo bakuyiseeko. Tuba tusobola otegeera obusungu gy'obujja. Kati abantu nga mmwe ba dead stock mu ggwanga lya Uganda abalemeddwa ekiddako, tukimanyi bulungi mulina kweripa ku Bobi Wine, tusobole okuboogerako. Kale nvuddeyo nkoogereko kuba tubadde tetukusuubiramu kyamagezi nga bannansi era nga tetumanyi we tuli kwogererako. Tetugenda kukuvuma, naye ate saagadde Lito jjo mukozese Bobi Wine mu okufuna views oba n'okubamanya nti gye muli, kumbe muli ku nsi mukolaki munnyika. Okakasa mu ntegeera yeeye ennafu gy'otulazeeko, abasibiddwa mu ggwanga lya Uganda bonna babasibirwa ku supportinga Bobi Wine. Abali okufa ssaawa ya leero mu ggwanga lya Uganda bafa lwa ku supportinga Bobi Wine. Mbadde kitta abantu kingi, okusiba abantu kungi, Bobi Wine kwe kusituka olw'ebikolobero ebigenda mu ggwanga. Naye gwe mu ndowooza yennafu oba tolaba bintu ebyo, tuulako gy'otudde osirike, tawa obudde enviiri obadde ozinaabalumu mu mwezi, zinaabe luvannyuma lwa wiiki, ofune ku ttondo ly'amagezi. Tuulako ku galakisi, fokasinga mu birango byammwe, kyusa agaloboozi go, boloogere eyo, nkusabye bwesonyiwe struggle. Kuba kati mulaba mwagala tuboogereko, temukyalina kiddako. Bakama bamwe baleme bakozesa nsobi Lito jjo. Nze ndikyaliwo mmanyi nakubonga nako, naye wendaba ng'oswaza abalasita mwana. Waliyo ebintu ebimu bye tutagenda kukkiriziganya nammwe. Temutuyita ate basiru, temujja kwefuula bannyaffe, tulaba tutegeera. Gwoba tebikuyamba ng'olaba oli safe, tuula gy'oli naye bulaadi, mpaawo atalikaaba. Uganda buli ekiriwo buli omu agenda kirozaako. Koosirike, kooyogere. Ndi wano oli awo. Ojja kaaba ndikaaba ng'ondaba. Bye byange, nja kudda mu paati tu nga waliwo okuvuma leero nkubuulire.